Awakula Ennume. Wetuogerera nga tewakyawera sabbiiti namba okutuuka ng'ennaku z'omwezi ssatu omwezi ogujja lwe wanaabawo empaka ez'akamalirizo eza pulogulaamu Awakula Ennume. Era olwaleero abayizi okuva ku St.Marios SS erisangibwa ekinaawakulwa n'akawuka wamu n'olukiiko lw'essomero Baguze Tiketi abiriwa edduwa okwetaba ku mukolo guno. Tiketi zino ziweereddwayo akulira essomero lino era nga zikwasiddwa ssentebe w'olukiiko olutesitesi olwa pulogulaamu eno Awakula Ennume Ssalongo Lusibajjime. Era ng'abayizi ab'enjawulo be twogeddeko nabo batutegeezezza nga bwe baguze tiketi zino kibasobozesa okwetaba ku mukolo guno bongere okubanguka mu nnono ate n'olulimi Oluganda. Nga twagala tweyongere okumanya olulimi Oluganda kubanga olulimi Oluganda tuyambako okumanya ebyobuwangwa n'ennono, okumanya ebika byaffe, okumanya abakulu b'ebika byaffe n'ezo subjects nga zo zituyambako singa tuba tuzitegedde bulungi okufuuka abasomesa b'olulimi olw'Oluganda lwennyininnyini. Omukulu ow'essomero lino agamba nti basazeewo okwagazisa abayizi bano okubeerawo ku mukolo oguggalawo empaka zino olw'okwongera okuwagira olulimi Oluganda ate n'ennono okutwaliza wamu. Tusazeewo okugula tiketi ezo okuwa omwaganya abaana bato okujja okulaba empaka nga bwe zitambula ate nabo bongere okumanya ku lulimi lwabwe n'eggwanga lyabwe okutwalira awamu. Wabula essomero lino liri mu kwagala agenda okusanyusa abagenyi ku lunaku mulindwa era ng'omutandisi waalyo atutegeezezza nga bwe beeteeseteese obulungi okusanyusa abagenyi. Tuli beetegefu nnyo okusanyusa obulungi abagenyi baffe bonna abagenda okubeerawo ku lunaku olwo nga St.Marios kwaya yaffe yeetegese era tuli basanyufu nnyo era nga bavuddeyo ng'abayizi awamu ne staffu y'essomero negula etiketi 20 olunaku olwaleero. Awo nno nga kitulaga nti olulimi Oluganda mu masomero. Ssentebe ow'olukiiko olutesitesi olwa pulogulaamu eno Ssalongo Lusibajjime bano abeebazizza olw'obuwagizi buno. Okusinziira wano ku ssomero lya St.Marios ku Radio TV pulogulaamu Awakula Ennume olukiiko olutesitesi okwebaza ennyo essomero lino okubeera nga lyewaddeyo okutambula ne Radio TV era olwaleero tusobodde okubaleeterayo tiketi 20 ate ng'edimansita ayongedde otunnyonnyola n'atugamba nti kkiriza obagaana si ze zokka bwe banaaba bajjoboli abo bayinza okweyongerako abantu abalala. Amasomero bwe gati ageewaayo si lwakuba nti nno gayina nnyo ensimbi naye olw'okubeera nti baagala okutambula n'eggwanga lyabwe Buganda oba n'olulimi Oluganda y'ensonga lwaki bavuddeyo ne bagula.